Omuwala Juliet kayine byonna avudde mu mbeera nayokya ebintu by'omu nyumba byonna ne bisaanawo lwa muganzi we Alamanzaani Matovu ku Munsanyonta ya Mukwano nga bibadde ku kyalo kito ekisangibwa e Matugga mu ggombolola y'Eggombe mu munisipali y'e Nansana. Nsuuziza wabwera. Mwafunye obutakanyana? Nga bwavuze. Nakayagala mukwata. Yes, yadonga magane katisikyaye. Nabadde sigenda kukola ebyo. Naye yakoze okubira mu mwana nagati. Kayine byonna agamba nti bba yakomyewo ekiro ne balya bulungi ekyeggulo kyokka baatuuse okwebaka n'amwekyangirako nga nekyaddiridde kumusindika wabweru n'amusibirayo nga teyakomye okwo yakubidde omuwala omulala ategeerekezeke lya Airinye essimu ng'ono abeera Kawanda mbw ajje basule bonna. Waganyeemu ekiro n'amufulumya wabweru okutwaliza awamu n'amusuza ebweru. Erinnya nze Namuddu Saala mukulembeze w'abakyala mu luka gw'e Matugga. Ensonga y'abafumbo bano ey'okubeera nti nno omukyala yayokeza ebintu by'awaka bw'ogitunuulira nti omwami omukyala teyavudde buvi eri n'ayokya bintu. Omwami yamukubye omugongo ensonga z'omu kisenge. Ensonga z'omu kisenge bannange abaami abafumba abali omwami n'omukyala muleme kuzitwala ng'ekintu ky'olusaabu. Ensonga eyo yeetoololeddwako nnyo era ng'evuddeko obutabanguko bungi. Omwami yakubye omukyala omugongo ate n'atakoma ku ekyo n'akola n'ekirala eky'obujoozi ennyo ate n'akuba n'essimu nga kiraga nti mukkufu ayagala okulaga omukyala ono ate ng'omukyala yadde mu bwetaavu. Kati ate omukyala bw'omala okubeera mu bwetaavu n'olaba nti omuntu alina okukutaasa mu ngeri eyo ate akukubye omugongo ate n'amala n'akuba n'essimu n'akubirayo omukyala omulala. Kikola kya butabanguko nnyo. Naye nganze omukulembeze w'abakyala nkubiriza nti tulina okuziyiza obutabanguko. Kati abafumba abo bonna beetaaga kansoling. Ate omukyala naawe nsaba naffe tubeerenga bakkakkamu. Obutabanguko tebumalaawo obutabanguko. Kati ekyomukyala ate okwokya ebintu by'awaka kati ate kireeta obwavu mu maka. Kati oba oleese obwavu obutabanguko bwabaddewo, omwami yakoze ekintu ekikola ekibi naye ate gwe omukyala tovaayo ate naawe na butabanguko, kubanga obutabanguko tubulaba nti buva ku bintu bingi era ne bwetoololera ne busaasaana. Kati bwasaasaanye bwavudde ku mwami n'omukyala ne busaasaana mu maka, ebintu by'omu maka byonna ne byonoonebwa. N'olwekyo nkubiriza abafumbo tubeerenga beegendereza naye tumanye engeri gy'ensonga gye tuzikwatamu. Ensonga y'obufumbo ey'omu kisenge tugitwale nganga nti ensonga nkulu. Oba omukyala w'ofunidde obwetaavu ku mwami, omwami busolving, n'omwami w'ofunidde obwetaavu ensonga y'omu kisenge, omukyala manye ekyakutuuza mu maka omwo. Kati abafumbo abo beetaaga kansolingi. Nze kyembawa n'abaana abalenzi bonna bagenda ne bafumiro ga nsaizi nga y'emu ate nga tebannatuuka nga tebasobola kwewa magezi. Agamba nti obudde badde bunaatera okukya Matovu amugguliddewo nga naye kyakoze kwe kumulinda agende ng'olubuliddeyo n'ateekera ebintu by'omu nju byonna omuliro kutuuka kusaanawo. Bonna balina omusango kubanga omusajja yakubidde omukazi omulala ate nga alina omukazi ono ate omukazi nawe n'atwalira amateeka mu ngalo nawe nayokyera Bisibi na busibi yinza ofulumayo oli musiramu yapangisa ennyumba bbaawo era yajja ne mukyala we yamuleeta buleesi abadde yakamuleeta myezi ebiri. Abadde agezaako okudduka mukwano gwa bba n'amukwata ng'onatemeza ku difensi w'ekyalo era watuukidde nga abatuuze bamaze dde okumuyisaamu empya ez'amangu. Ye Matovu yeegaanye omuwala ono ng'agamba nti tamumanyi nga n'ebyokumulumiriza okuba n'omukyala omulala nabyo abyegaanye. Nange kyembuuza bo banoonyeza amawulire ekitegeera singa tuli ku poliisi. Abatuuze basabye abaana b'obuwala okukendeeza ku busungu kubanga tebuna kye buyamba nga buli kye bakola basookenga kukyefumintirizaako. Obutabanguko tebumalaawo obutabanguko. Kati ekyomukyala ate okwokya ebintu by'awaka kati ate kireeta obwavu mu maka. Kyembakubiriza bakakkanye obusungu basobole okubeera nga bali bumu
Enkwe naffe wetwali. Nze nafumbirwa nga nina emyaka 15. Peter Kanyike nga defense w'ekyalo asabye abafumbo buli omu okutegeera munne kuba buli omu yakulya wanjawulo. Ku nsonga ya pulogulaamu yabadde Matugga eya obutabanguko mu maka, nkubiriza abasajja bonna babeere nga tebakuba bakyala mugongo, kubanga bw'obanga olina mukyala wa waka mutwale nga nsonga nkulu, kubanga yakulabirira, yakuwa ebyokunywa, yakwoleza, tewali nsonga naye twali tomwebaza ngo naye n'osalawo mukuba ki omugongo. N'olw'ensonga eyo omusajja ye mukyamu, ebintu byonna ku nsonga ez'Ematugga musajja ye mukyamu, kubanga omukyala bw'omukwata obulungi tasobola kugira ki kwekandaga n'oba olina byokoze. N'olwekyo mpunzikanga nti omusajja ye mukyamu, era nkubiriza abasajja bonna babeere bawulize eri abakazi baabwe, balekere awo okukuba abakyala omugongo kuba bakyafuna n'ebizibu ebirala bingi.